kwe kumira kumukuto gwa Uganda lifestyle amanya nze sigaba mu Rishidi a Davis ne Kamaru bano baana neche onyiso okubeera nga babba kati chairman owa chigundu zone amanyikeddwa nga Paul Mukwaya onyageze maso n'okubeera nga yenyigiramu yali bakola ekikwe kweto ekyagendera ddala n'okuba nga bakwata ababiri baneno baada bamazeeko abantu emirembe babadde babba abantu ku kitundu kye era bwe batyo mukole ebikwe kweto baabaguddeko era ne babakangavula okakananga babatutte wa gye babadde batunda ebintu ebibbe kosa n'oyo abadde nga abatuma abagamba nti kati mu bbeeno kati mu bbeeri n'ebirala kati awaneno chairman alaga nti bano bagenda maso n'okubeera nga bano yereza ddala n'okunoonya obujulizi bagenda maso n'okubanga buba lumika era n'okulagira ddala nti nno badde benyigira mu bikolwa binene eby'obunyaguluzu era n'omusango gwabwe n'ogugulako awo ku OECD namba 10 stroke 02 stroke 27 stroke 12 23 gwe musango gwabwe bagutadde bagenda mbeera bawene nnemba nago era banyonyole lwaki badde bamalako abatuuze emirembe nonno ebikolwa binene eby'obubbi manyi bagamba ennaku z'omwezi ez'omubbi zibeera 4 naye sene bisinga toyindanga kuwera 4 wakati baneno basodde okubanga batwalira ku poliisi naye ate ggwe mwattu abatuuze bajja kwekolerako olaba n'obbankota ya ttooke neugwa mune gwa kasooli omutuuze asobola okukuba ettaffaali ku mutwe n'ova mulambu w'ensi how about gwabbi abantu abasukka 23 abantu baanyiwa ababbi olw'ensonga nti bababbye ennyo mulwamubbye ennyo oli ne bamubba ne bamuzza ku zero olwo ne babajja ku bitanda ne bamuteeka wansi ne bakwata ebibyo byonna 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 ne babituwaala munnanga ababbi sometimes alina babeera dangerous nti wakusanga ayinza n'okukuba ettaffaali n'akutta naye nga ky'olina ki olina omutwalo gumu mu mpale sinakindi n'akasimu akogumu ekitondo kale bwe bityo nze sigawa mu Rishidi.